Mbelo ya sabiti yewede, polisi ya tegeza angabu ya kuwa mvubuka Adam Matovu wa Masasi, olubanyumalo kubuka kabangali ya polisi, nga atuali wa kuchitebe chaba mbege chireka, kubigambibwa, ntiono ya liko chamanyi kubomo ya tegewe koma mboga, neta no kulumi ya abantu. Wano Kyagulanyi Ssentamu Robert, akulire kibiina ky'ebyobufuzi kya National Unity Platform, wasinzidde n'avumirira ebikolwa bya poliisi ebyokutta n'okulumya abateeberezebwa okuba abazzi b'emisango. Agamba nti kino kimu ku bibuza obujulizi n'ekyongera okugotanya okunoonyereza ku buzzi bw'emisango n'okuleka abamenyi b'amateeka nga bayinaayina. Ne bamukuba amasasi bwe batyo ne bamusalira okw'okufa kubanga musiraamu. Tugamba abasiraamu mulinga abazzi omusango okubeera abasiraamu. Lwaki mwagaana okukkiriziganya n'ababbi? Mwagaana okukkiriziganya n'ebyo Katonda byatakkiriziganya nabyo. Bino Kyagulanyi abyogedde asisinkanye abavubuka abakulemberamu okukuuma akalulu ka National Unity Platform mu Mpito wa 2021. Ensisinkano eno ebadde ku kitebe ky'ekibiina kya NUP e Kamwokya era egendereddwamu okujjukira bannaabwe abazze bafa akaseera akayise. Omuvubuka wa National Unity Platform yasembyeyo okufa ye Kanyama wa Kyagulanyi Twaha Kigozi abadde amanyiddwa nga Rasta eyafudde oluvannyuma lw'okufuna akabenje. Tasobodde kunziika kye nnali nsaba. Dasta ngabanga kwa mamanyi nga ngamba stede ja tugende. Dasta ngabanga kwa mamanyi nga mugamba lasta ja tugende. Ebyaddalanga bwengenda muswago nga tuwali wakacha kulya. Dasta ngasobolo genda nakola natwali wakecho kulya. Abe wange nibafuna echo kulya. Mchala chogeddeko nabo abali bade mu dwaliro jidwaha baganye okumu obujanjabe. Dwaha abadde asasula musolo. So tuli mu mbeera eno olw'okulemberwa bwetutyo. Nimuberanga mukungubagira munnamwe giyafudde lwaki bamutuza mu ddwaliro erya gavumenti naye abasawo ne bagamba tetujja mu janjaba. So kitalo nnyo kitalo ddala twafiriddwa bwa. Mu mbeera eno Kyagulanyi yasabye abavubuka obutagwamu maanyi wadde nga waliwo okusoomoozebwa kw'ebyobufuzi wabula basigale ku lugendo lwe baasalawo okukwata olw'okununula eggwanga. Kimpa essanyu okumanya wakati nteeka mu baddeba nange bannabyabufuzi ekitiibwa nnyo. Na ye mwe abaana abawansi ate munnange temutwera kutunda myoyo gyammwe kusinga bannabyabufuzi. So njagala musigale nga mumanyi nti essuubi lya Uganda liyimiridde ku mmwe bapoliticians bagenda okukyusa Uganda mmwe era ojja kwewuunya mutya nnyo kubanga amanyi nti bino ebiina ebirala ne ttiimu endala balina nnyo bannabyabufuzi naye ffe tuyina mmwe bannayuganda mmwe bannannyini nsi. Abavubuka nga Twaha Kigozi, Dan Kyeyune, Rita Nabukenya, Yasini Kauma n'abalala abafiridde mu kavuyo k'ebyobufuzi, Kyagulanyi alowooza nti be bazira b'eggwanga abatuufu olw'ensonga nti basalawo okuyimirira ku mazima. Baganda bange Twaha twamuwerekedde ng'abalala bwe tuze tubawerekera n'ekyo omwendo kye tuyina bwe bumu bwe tuyina bye tuyiseemu bye bingi bwe tugenda okuyitamu ne tubiyiseemu era tuli wano. So era mutabani wo afudde muzira. Fe atusigadde ku mitima tujja mujjukira ebbanga lyonna era tujja kuyimirira ne famire tujja kuyimirira naawe tujja kuyimirira ne baana mwana. Sesanga batte BBS Telefina e Kamwokya. Alright, sigale nga tutudde tetuvaawo